أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين أيها المسلمون أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله عز وجل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا tumwebaza Allah subhanahu wa ta'ala awaniridde entunuusi zaffe eyatteeka mu bulamu buno obw'ensi n'ekigendererwa ekinene eky'okubeera nga tulongoosa okubeera nga tumwabula Allah subhanahu wa ta'ala yatukolera obulamu nga bumpi nnyo naye nga bwetaagisa mirimu alibategedde ekigendererwa ekyo ekinene naakozesa obulamu bwe Allah bwamwazise n'alongoosa okutuuka eri Allah yagenda okubeera nga yeesiimye kuno ku nsi ate ne ku akhira tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala asobola okusaasira n'emirembe ebyolubeerera biddeeriwo ekitiibwa nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabbi w'omulembe guno yatugira n'eddiini eno ey'obusiraamu era nga yeddiini entuufu emanyikiddwa mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala bakubiriza okubeera nga twenywereza ku busiraamu okululunkana ennyo buli omu okufa nga musiraamu ye jihaadi gye tuba tusigaza mu bulamu bwaffe buli omu afe ennyo okulaba nga alulunkana atuuke mu maaso ga Allah nga musiraamu
ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون الله تكوتي لانتي وكفاتي كتوتوكا وانغاكو وكجاكو وانغا تلبا السلام بانا يتنويزو بسلام فاميريزا فيم زنويريزا كدين أبنغانداز فيم بانويريزا كبسلام ملاميرا بانا بموي وكوبيرا بسلام tulamira nnyo abaana baffe n'ab'enganda okuuma ennono ez'abajjajjaffe ne twerabira ekikulu ennyo nga bwe busiraamu otuulangako mu maaso awo n'olowooza nti bw'oli buvudde mu bulamu buno bw'ensi ezzadde ly'ogenda okuleka ligenda kusigala nga linyweredde ku busiraamu okwekubeera okubeera okululunkana kwaffe ffenna mu bulamu buno bw'ensi okutuuka eri allah subhanahu wataala nga ffenna tuli basiraamu baganda banga beebitiibwa abasiraamu nabbi waffe muhammadin sallallahu alaihi wasallam yatunyonyola empagi ez'obusiraamu naye mu mpagi zeyannyonyola ez'obusiraamu oluvannyuma lwa shahada enkulu eyingiza omuntu mu busiraamu nabbi yazzaako okutunyonyola empagi enkulu mu mpagi ez'obusiraamu yempagi ey'esswala يقول أبو حديث ابن عمر يقول بني الإسلام على خمس وبسلام الله يبزين بركم باجي التان إن باجي زيتان بعد الشهادتين وروفا نمرو كاكسانتي الله ياسينزي بمبتوف وروفا نمرو كاكسانتي تري ياسينزي بمبتوف وكجاكو الله نبي صلى الله عليه وسلم يتنين يولي مباجي يسولا فالصلاة لها مكانة عظيمة في الإسلام الصلاة لنجف كنين المبسلام لها مكانة عالية في الدين يقوات يجف كاكم وانجو إلى الله يليه قالوا جيلا لكاكم نبي محمد صلى الله عليه وسلم يمست لنا متوالا وقلو مقلو نامل لكاك الصلاة omulembe guno olwaleero gwe tulimu abantu nga bali bize ku duniya ne beerabira akhira bagayaliridde nnyo ekigambo ky'esswala nga n'esswala esinga obukulu mu sswala zonna nga wadde sswala zonna nkulu esswala ya fajiri olwaleero gye tugenda okwogerako obulungi obugirimu naye ng'abasiraamu bangi esswala ya fajiri tugiragajjalira ne tutuuka n'okubeera nga tugisaala mu biseera ebitali byayo abamu bagisaala enjuba evuddeyo abamu we baagalira we bagisaalira bw'otunulira bano abakeera mu butale bagisaala mu budde nga n'essola tennaba kuyingira kubanga beeyuna okuyingira mu butale naye baganda bange essola naddala essola eya fajiri essola eya fajiri erimu ebirungi biyitirivu mu maaso ga allah subhanahu wataala bwe tuba twagala okufuna okwesiima kuno ku nsi tufune emirembe ku akhira tuddeyo ku asulu ku kikulu ekyayimirirako eddiini yaffe n'ey'obusiraamu tutunule ne basahaba engeri gye baalulunkanangamu ennyo okuleeta esswala fil masajid mu mizikiti naye mu bulungi obuli mu sswala eya fajiri bwe twagala twogereko mu kutuba eno ekisookera ddala annuuru attaamun yauma alqiyama omuntu senga yeenywereza ku sswala eya fajiri n'agisaala mu jjama bw'abeera musajja alinagisaalira ku muzikiti kubanga nabbi lamu yurakhis nabbi teyakkiriza hatta al ama yali muzibe teyamukkiriza kusaalira waka yamubuuza atasma'u nida we baaziina owulira naamugamba nti mpuli naamugamba nti fa ajib yanukula naye nga gwagamba yali muzibe abdullahi ibuni umu lmaktum yali muzibe naye nabbi teyamuwa chance esaalira waka naye affe abatali bamuzibe abatali balema essale ezaffe abalina ku imaani tuzisaalira mu maka abatalina imaani zo baziviirako ddala oli naagamba nti fajiri yannema lwatulo naye mu birungi ebiri mu kusaala essola eya fajiri fil jamaa nga tugisadde mu jjama ku mizikiti annuuru ttaamu yauma alqiyama
Allah agenda kuwa ekitangaala ekijjuvu ku lunaku olwa kiyama. Abantu lwe bagenda okutambula nga bayita ku siraata nga beegomba ebitangaala nga tebalina bibamulisa, naye okusaala kwabwe okwa fajiri mu jamaa kugenda kubaweesa ekitangaala ekijjuvu ku lunaku olwa kiyama. Nabi sallallahu alayhi wasallam yagamba nti bashiril mashaa'in bidhulami ila almasajid binurin tamu yawm alqiyama wa mawlida gissany eri aba abatambula nga batambula mu kizikiza n'ekitangaala ekijjuvu kye bagenda okufuna ku lunaku lwa qiyama. Nabbi yali ategeeza aba abatambula ne bava mu mayumba gaabwe ne bagenda ku masjidi nga bagenda kusaala swala ya fajiri, kubanga eswala ya fajiri esaalibwa obudde nga bukyakutte enzikiza kasita obudde buba nga buyingidde. Kyava nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti bashiri lmashaa'in, abatambula abo nga batambuza ebigere byabwe bawa amawulire ag'essanyu bidhulami ila almasajid nga batambula mu kizikiza nga bagenda eri emizikiti binurin tam yauma alqiyama bagenda kufuna ekitangaala ekijjuvu ku lunaku olwa qiyama. Baganda baffe tuba twagala ekitangaala mu bulamu buno obwensi n'obulamu obwakhira almuhafaza ala salati alfajiri, kwenywereza ku swala ya fajiri. Bw'oba oyagala Allah ateeke ekitangaala ku lunaku lwa qiyama abantu lwe bagenda okulaajana nga buli omu yeegomba nti atmim lana nuran, ayi Allah tujjulize ekitangaala kyaffe ng'abantu tebakirina, abagenda okubeera nti baasaala essala eya fajiri bagenda kubeera n'ekitangaala ekijjuvu olw'okutambula kwabwe kwe baatambulanga ne beerekereza obuliri ne beerekereza amayumba gaabwe ne bagenda ku mizikiti nga banoonya empeera mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Baddu ba Allah basiraamu, essala eya fajiri esaalibwa ku mizikiti ku basajja. Bannaye muve mbikomera, muve mukwesiba mbikomera obutasaala fajiri mu jamaa. Tutwale essala eza fajiri ku mizikiti. Bw'oba oyagala ekitangaala ekijjuvu ku yawma alqiyama ate ekitangaala ekyo kigoberere ne mu kabburi, weekwate ku ssala eya fajiri mu jamaa. Ekyokubiri, obulungi obuli mu kusaala essala eya fajiri mu jamaa. Nabi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba nti man salla alfajiri aw man salla subhi fahuwa fi dhimmatillah, omuntu yenna asaala fajiri mu jamaa n'agyenywerezaako fahuwa fi dhimmatillah abeera mu bukuumi bwa Allah. Tunoonya obukuumi, tunoonya security. Ahabamu balina ebikomera basibyeko sengenge, balina umbwa kali, bataddeko amasanyalaze, balina abakuumi ba security guard we bali awaka. Naye security, bw'oba oyagala security, Allah okubeera nga akuteeka mu bukuumi bwo, kwenywereza ku sala ya fajiri mu jamaa. Nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti man salla subhi fahuwa fi dhimmatillah, omuntu buli wasala subhi fahuwa fi dhimmatillah abeera mu bukuumi bwa Allah. Hata Allah agenda namukuma ne mukabuli akuume ebiyungo bye, amukuume ku yawma alqiyama ng'ali mu bukuumi bwa Allah kuno ku nsi. Agenda kubeera ng'ali mu bukuumi bwa Allah subhanahu wa ta'ala, lwaki? Yeekwatanga mu kusaala essala eya fajiri mu jamaa. Security gye tunoonya, obukuumi bwe tunoonya obw'abantu, tunoonya obukuumi bwa Allah. Man salla subhi fahuwa fi dhimmatillah, ayagala okuyingira mu bukuumi bwa Allah obutasuulibwa, obutalagajjalirwa. Si bukuumi bwokka bwa bulamu, hatta ne Allah okukuumira byonna by'oyagala, nakuumira ebyobugagga byo, nakuumira emaali yo, nakuumira abantu bo, nakuumira amaka go, kwenywereza ku saala sola ya fajiri mu jamaa. Ekyokusatu mu birungi ebiri mu kusaala essala ya fajiri mu jamaa, Nabi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba nti man salla al-isha, omuntu senga asaala essala ya isha fakaannama qama nisfu al-layl, abanga ayimiridde ekitundu ky'ekiro. Kasita osaala essala ya isha mu jamaa, empeera Allah zaakuwa zenkanankana ez'omuntu ayimiridde ekiro, haafu y'ekiro kiramba,
nina binagantu wa man salla subhi fil jamaa fakaannama kama layru kullu. Singori ya sala fajiri atemu jamaa abali wanga imiride chiro chiramba impira Allah subhanahu wa ta'ala za kubala kuchitegeza nti omuntu sengale ete swale ya isha naji sala masjidi mujama Allah na musobozesa na imirizawo ne fajiri naji sala mujama fakaannama kama layru kullu abanga imiride chiro chiramba. Hadha alhadith rawahu muslim, hadithi ni muslim. Allah kuwa mpera, chitegeze sole ya suberi mwe mpera nyingi. Nefe tujisala ngubude buwedeyo, tusale njube maze kuvayo. Rumuna bi sallallahu alayhi wa sallam, yalabu umasajja, nga sala nga obude buwedeyo. Amakuru ya sala nga njuba, emazo kuvayo. Nabinaga antithaka rajul kadibale shaitani fi udhunihi, au fi udhunaihi. Omusajja oyo gwe mulengera shaitani yamufuse matuge. Kitegeeza omuntu ebbanga lyamala nga fajiri emukaluubiriza agisala mu budde obutali butuufu, njuba emala kuvaayo ne tuvaayo. Naddala ku bakyala benyolera mu buliri, olina asala mu budde obutali butuufu. Abantu zuka okutegeka abaana okubatwala ku masomero saawa kumi. Ulina ategeka butegesi baana kubatwala ku ssomero, wallahi budde bwa fajiri ne bumuyitako. Kutegeka baana kubafunira mmotoka n'abafulumye bweru, abamu ne babatwala naye nga n'okusala tasadde. Hati abalina imaani ne basalanga enjuba emaze kuvaayo. Ne baganda bange empeera nga tuzifiirwa. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat min kulli dhanbin fastaghfiru wa tubu ilayhi innahu huwal barru wa huwa tawwabul karim. الحمد لله ولا عقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وقال بانجينا توما ليزا انزل موك بكوتي روكتيا الله سبحانه وتعالى. تسبى الله سوك ساسلنا ميرين ببدي نبي محمد صلى الله عليه وسلم. تولي كوبي موكو بيرونجي ابيري مكسالي صلي يا فجري مجما. تولى بينتي مونتو وصالة فجري مجما. الله غينا موي تشتانغا لا اتشي جوفوكو نقول القيامة. اتشي وكو بيري وبكومي sala fajiri mujama Allah muwubu kumi mubrambwe nga hadisi wa yajja man salla subi fahuwa fi dhimmati Allah. Omuntu buluwa sala fajiri mujama abasajja esolaza fezo naza kumizikiti mwewale nyombo la muwa mwokusali la mayumba mutuarenge sola kumizikiti esole ya fajiri omusilamu wabula uru nakulwe na ajisala nga ajisali la masjidi. Chitulabi chilale chokusa tuburunji wabuli mkusale sole ya fajiri mujama omuntu ayimiridde kiro kiramba senga oba wasadde isha mujama atene fajiri n'ogireta n'ogisalira mu masjidi. Allah akubalako empeera za muntu ayimiridde kiro kiramba. Ensonga endala, oburunji wabuli mkusala fajiri mujama waluwera akabiri. Aisha yazinyo nyula mchala wa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hadith. Bazita rakaati al-subih au rakaati al-fajri. Ilake zibili yazi soka nga tunna sala fajri. Yaganti khairu ma khairu minad dunia wa mafiha. Oburunji obuzirimu tizimanyi burunji bulimu dunia nabiyo nebili munsi. Khairu minad dunia wa mafiha. Zirino burungi obusinge birungi byonna ebiri mu nsi, buli kyonna ekirungi ekiri mu nsi kusala la kabiri. Bwabanga nabbi atulaga okusala era kabiri eza fajiri eza sunna nga ze zisinga ebirungi byonna ebiri mu dunia ate butye subuhi. Bwe baba tulaga bulezi kusala sunna nti oburungi obulimu tebumanyi birungi biri mu dunia ate butye omuntu asadde fajiri na ajisala masjidi. Tuagali birungi munsi. Tusabe dua Allah natazanukula. Nitubera ni hindu wa dee. Nitubera ni bizibwe bienja ulu. Bagaribanga al-muhafadu ala salawati al-fajiri. Al-muhafadu ala salati al-fajiri.
twenywereze mu kusaala fajiri ku mizikiti, mutwale fajiri ku mizikiti, abasajja esola zaffe ziteekeddwa kubeera ku mizikiti. Buli owulira okwaziina gyeyo emmotoka ovuga ogende ku masigiti, mutu ayinza ogasobola kutambula. Bantu balina emmoroka, genda ku fajiri osaale, opaakinga emmotoka yo. Kwe kumu n'okwebaza Allah, weebase Allah n'akuza engulu, n'osalawo osaale nga fajiri, obudde bwa fajiri bumaze na kugwako. Abantu beebase ne babaza okusanga mayiti, abantu beebase ne babatwala nga balwadde. Mutera okulira gundi Allah mujulude mu kiro, gundi Allah mujulude guli mulamu. Mutwale swala eza fajiri ku mizikiti, wemba mwagala emikisa. Ekirala ekiri mu kusaala efajiri mu jamaa, n'ogisaalira mu jamaa, husulul baraka. Nabi sallallahu alayhi wasallam yagamba nti burika li ummat fi bukuriha, Allah yateera abantu ba umma yange emikisa mu kukeera kwabwe. Mulowooza bakeera ki? Bakeera ne bafuna wuzu, ne basaalira akabbiri ezikulembera ku fajiri ezirimu ebirungi byonna ebiri mu nsi, ne basaala ne fajiri mu jamaa. Allah n'abateera emikisa mu bulamu bwabwe, n'abateera emikisa mu kukeera kwabwe, n'abateera emikisa mu mirimu gyabwe, n'abateera emikisa mu famire zaabwe, mu bakyala baabwe, mu baami baabwe, kukeera nga kusaala fajiri mu jamaa. N'olw'ensonga ebaganda bange abasiraamu, essola ya fajiri tulime kugiragajjalira. Obudde bugenda ne bujja oluusi nga bwa bunyogovu, abantu ne bagayaala, oli neyeebika bulangiti. Yaakhi, bulangiti ogenda kuzireka, ogenda kuleka emifaliso, ogenda kuleka ebitanda byolabanga ebyebbeeyi bye wajja China, asima ebyo wagula Hong Kong, byonna ogenda ani gwe baali bazise n'obuliri. Bano ebintu bye tubagamba bye bigenda otwebasa eri mu kabuli, kukeera kuleeta fajiri mu jama. Ebirala tubikeera, omuntu waba na appointment ne balooya ne bamugamba nti jangu ku saawa 11, obanga looya alina omusango mu kkooti takeera. Abaana tebabakeeza, nimubategeka saawa 10, n'otakeera kusaala fajiri eyeraako ebbiri mu jamaa, n'ogitwala ku masijidi. Ekirala obulungi obuli mu kusaala fajiri mu jamaa, husulul amn, omuntu okubeera nga ajjudde emirembe, najjibwako obunnanfuusi. Nga Nabbi sallallahu alayhi wasallam bwe yagamba nti athqalu ssalaatu ala almunafiqin, essola ekyasinze okukaluubiriza abannanfuusi. Nga Allah bwe yaboogerako n'agamba nti inna almunafiqina fi ddalki lasfali minannar, abannanfuusi bagenda kubeera eri ku ntobo ya muliro wansi, bagenda kubeera eri wansi mu biwonko bye bagenda okusembayo ku ntobo. Ne Nabbi yagamba nti essola esinga obakaluubiriza yessola ya fajiri neyaisha. Buli olaba omuntu nga fajiri emukaluubiriza alimu ekitendo ky'obunnanfuusi. Bwe mba mwagala okwejja mu bunnanfuusi, mubeere nga musaala fajiri mu jamaa. Ensonga endala eziddira egisembayo okusinziira ku budde, annajaatu minannar. Baganda bange, Allah omuntu buli weekuumira ku ssola ya fajiri agenda mmuwonya omuliro, alimu omuliro. Nabi sallallahu alayhi wasallam yagamba nti lan yarija annaru ahad, teri agenda kulaba ku muliro. Salla qabla tulu'i shams, asala ng'enjuba tennaba kuvaayo, bali boogera ku muntu ayimirizawo essola ya fajiri. Teri agenda kulaba muliro, kasita weenywereza ku kusaala essola ya fajiri, n'ogisaaliranga mu jamaa, n'ogitwala ku masjidi. Nabi sallallahu alayhi wasallam yagamba nti lan yarija annaru ahad salla qabla tulu'i shams, tagenda kulaba ku muliro, hasala ng'enjuba tennaba kuvaayo. Yo yasala subuhi, najireta ku masjidi nasala. Ebyalo byammwe tebiriiko mizikiti. Olwaleero tulina ekyengera abasiraamu kibalemye okukozesa, kyekyengera eky'emizikiti. N'osanga essola ya subuhi nga mu masjidi mulimu abasiraamu babiri, mwazinyi na imamu, be baleese fajiri ku masjidi. Naye ng'ekyalo kyonna kijjuddeko abasiraamu beebase, bali mu mayumba, bali mu bikomera. Baganda bange, tugenda kufuna mirembe kuno ku nsi, tetujja kuwona muliro ebbanga lyetunaamala nga sola zaffe tuzitadde awaka. Ensonga endala, husulul janna, omuntu senga yeenywereza ku ssola ya fajiri mu jamaa, Allah agenda muyingiza ejjana. Nabbi sallallahu alayhi wasallam yagamba nti man salla albardain dakhala aljanna,
omuntu bwasala esola bardain nabbi aziyita za bunyogovu naga nti dakhala aljanna allah agenda muyingiza ejjana bardain mwemuli esola ya subhi mwemuli esola ya asri omuntu senga azenywerezaako ngera allah bitugamba nti hafidhu ala salawat mwenywereze nnyo ku sola wassalatu lwusta ne sola eyomakati manyamu ne baga nti sola ya asri ama ne baga nti sola ya fajiri omuntu okubeera nga azenywerezaako okuyingiza ejjana fenna twagala ejjana eri allah teri wanakola nga opposite si yajjana ni tunayingira tute ejjana nga temuli mu fajiri ne bakebera esolazo nga subuhi za waka ne bakebera esolazo nga temuli mu fajiri ya ku masjidi obulamu bwoggwe osaalira waka owooza kimu nze nsaaza omukyala omukyala bamulagira kusaalira waka esola yesinga obulungi mu nyumba ya bate benkere okujjako ng'alina security nebba bagende ku masjidi naye ekitali ekyo omukyala yekka yakkirizibwa okusaalira waka naye ekitali ekyo abasajja esola ku masijidi bwoba oyagala allah okuyingiza ejjana weekwate ku sola eyafajiri mu jjama akulu inna allaha malaikatu yusalluna ala nabbi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد ورضى اللهم عن أربة الخلفاء المهديين هم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداء الدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم الحمد لله رب العالمين تريزن جديري ان كوبا مجربا بغانا بفابري ويرو